Akakiiko ak'ebyokulonda leero lwe katandise okuwandiika abakyala ku byalo abaneetaba mu kulonda okw'obukiiko bw'abakyala ku byalo ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'omusanvu bana NUP mu ggombola y'emitete ne Matete Lulu batandise okunoonya abo abagenda okwesimbawo ku buli kyalo. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito y'alina ebisingawo. Mu disitulikiti ey'Ssembabule, eggombola zino bbiri Matete Lulo n'emitete kwezo eziwera ddala 17 mu kulonda okuwedde beeriisa nkuuli zombi bwe zaawangula bannakibiina kya National Unity Platform so nga bakansala abasinga era bannakibiina kya Nuupu. Ssentebe wa Matete Lulo Kimmanje Nsubuga Namutegera amu n'owa Mitete Ssenyonga Bekabyayi bagambye nti baagala obukiiko bw'ebyalo obw'abakyala bannakibiina kino okubuwangula okusobola okutuusa obuweereza ku bantu era kibavudde batandika nga bukyali. Ssenyonga agambye nti bo batandikiddewo okunoonya abakandidenti era basuubira nti abo bonna abanaabeera ku kaadi ey'obukulembeze bakkiririzaamu eya Nuupu be bagenda okuwangula okulonda kuno. Tusimbudde nga ba National Unity Platform okunoonya bakandidenti n'okuzaamu mulaalo bakandidenti baffe abagenda okutuwangulira ebifo by'abakyala kulonda kw'abakyala okujja era olwayo tubamaze obawubira bendera okubakakasa twetaaga buli kyalo ebyala na mukaaga byenkulembera neetaaga obuwanguzi nga buli mukyala akulembedde ekyalo ekyo wa National Unity Platform kubanga abantu bano bakakasa butereevu nti emisanja emyaka etaano gye twakwata gya kuba tusaako obuweereza so nsabye abantu b'eggombola y'emitete okumpeereza abantu besobola okuyisaamu saaviisi esobola obatuukako. Ko okulonda obukiiko bw'abakyala kwa kubeerawo ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Nze Jimmy Ssekabiito ku CBS wano e Mawogola. President w'abakyala banna Democratic Party mu Uganda era nga yennyini ntebe w'abakyala banna Democratic Party mu disitulikiti y'e Kalungu Aisha Waliggo akowodde abakyala bonna mu disitulikiti y'e Kalungu okujjumbira enteekateeka ez'okulonda obukiiko bw'abakyala ku byalo basobole okukola ku bizibu ebibanyiga. Aisha Waliggo mu kwogerako n'ekyabbasa ategeezezza nti ebyenfuna by'abakyala mu Kalungu tebiyimiridde bulungi tebalina mirimu ekikaluubiriza obulamu bwabwe kwe okubasaba nti nga tebatunuulidde ebibiina by'obufuzi basaanidde beenyigire mu kulonda obukulembeze bw'abakyala okuviira ddala wansi ku byalo. Twagala okubasaba, njagala okubasaba enkola eno mugiteekemu amaanyi. Bannakalungu kye mbakakasa teri agenda kuva bunaayira abbulule Kalungu. Ffe nnyini bannakalungu twebbulula abakyala ku mugendo ogwetugamba ogwa Women Economic Empowerment. Guno gwe mukisa gwe tulina kubanga enkola za government zonna ezigenda okujja zigenda kuba ziva ku byalo nga zigenda kumiruka nga zigenda kumagombolola. N'olwekyo abakyala mwenyigiremu naffe tusobole okubanga twebbulula. Njagala okubasaba tuteekemu amaanyi. Mu mbeera y'emu Aisha Waliggo agambye nti ebyobulamu naddala mu ggombola y'e Lwabenge ebbula ly'amazzi bikosezza nnyo abakyala mu kitundu ekyo ebitagambika n'agamba nti okuvunuka okusomozebwa kuno balina okwetaba mu kulonda okw'abakyala bafune abakulembeze ababategeera. Njagala okubasaba ku bizibu byaffe bye tulina nga bannakalungu ffe tugenda okwebbulula. Kano nno ke kadde tusooke tuveeyo tulwaneko tugende ku bifo ebyo ate oba oliawo ebimu kubitunyigiriza nga bannakalungu tujja kubikwatako. Okuva na leero ng'ennaku z'omwezi 10 okutuusa nga 13 omwezi guno abakyala bagenda kwewandiisa ku nkalala z'abakyala ku byalo ate nga 7 omwezi okujja okw'omusanvu kwe kulonda obukulembeze bw'abakyala ku byalo ng'akakiiko k'ebyokulonda kagenda kubeerako abakyala bataano. Ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogujja kwe kulonda obukulembeze bw'abakyala ku miruka ate nga 2 omwezi ogw'omunaana kwe kulonda obukulembeze bw'abakyala ku mutindira gw'eggombolola ne ku town council ne ku munisipaali. Olonga 12 omwezi ogw'omunaana kwe kulonda omukulembeze w'abakyala ku mutendera ogwa disitulikiti n'ebibuga. Olonga 22 ne nga 23 ogw'omunaana kwe kulonda olunaku lw'eyitaba miruka abakyala okulonda omukulembeze w'abakyala mu ggwanga era kwe kulonda obukulembeze obw'enkomeredde ow'abakyala.
abo buyinza mu town council ekya mulibwa mu district ye Kalungu baagala abatuuze mu kitundu ekyo bayambeko town council eyo ku mulimu gw'okuzimba ekitebe kya town council kugenda mu maaso. Omusasi wa fence ubuga Musafaru bino yabirina. Government ya wa district ye Kalungu obukadde bw'ensimbi bina ngo obukadde bisatu kuzo obwakongera omwaliro omulala ku kitebe kya district eno era mu kiseera kino omulimu guno gutambula bukwakku nga wowulirira bino bali mu kusereka ate obukadde kikumi bwawe bwa town council ye kyamulibwa ezimba ekitebe kyayo era mu kiseera kino ekitebe kino kiri mu kuzimbibwa ku kyalo kitemi nga mu kiseera kino ekizimbe kino kiri ku bimu kyokka meya wa town council ne ye kyamulibwa Sagala Godfrey agamba nti wadde government yabawa obukadde bw'ensimbi kikumi kyokka nti omulimu gw'okuzimba ekitebe kino gwonna awamu gwetaagisa obukadde bw'ensimbi bisatu mu abiri bwatyo meya Sagala Godfrey agamba nti abatuuze mu town council ne ye kyamulibwa basaanidde bayambeko town council mu kuzimba ekitebe kino omulimu guno gusobola okugwa mu budde basobola okuva mu bizimbe by'obwakabaka abakulembeze b'eggombola ya Kabaka ya Mutuba kumi kyamulibwa basobole okukoleramu emirimo egy'obwakabaka kyamulibwa town council ina abantu abasobolera ddala okukwasako town council okusobola okutambuza ekitebe kyaffe obulungi Nwete njagala okubasaba abalina omutima omulungi abalina omutima omugabi akasente kano ketusabiriza government kekamala kyetaaga obuyambi mu bantu baffe banange ekitebe kino kyammwe ebintu byonna ebikolebwa wano byammwe mulina kubyenyigiramu ng'abantu b'ekitundu tusobole okutambula obulungi tuzimbe naffe twetongole tuve mu bintu byaffe abasajja atuleze ebbanga eriwerako ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu ng'ebika by'Abaganda byetegekera empaka z'empiira egy'ebika omutaka omukulu w'ekika ky'ekkobe omutaka Namwama Salongo August Kizito Mutumba asomozeza abazukulu okufaayo ennyo okumanya ebika byabwe baba baagala Obuganda bugende mu maaso mu bubaka bwatise Katikkiro w'ekika ky'ekkobe Lawrence Nsereko iyo olukiiko lwaweereddwa obuyinza okuteekateeka ttiimu y'ekika ky'ekkobe n'ewangula engabo ku mulundi guno nga lutudde ku Super Paradise Rubaga omutaka Salongo Augustine Kizito Mutumba agambye nti obuwanguzi bw'ekika kino buyimiridde mu kwagala obumu n'okwewaayo eri abazzukulu kwekowola abazzukulu bonna babeegatteko enkunga abekkobe bonna gye muli mu nsi yonna tukolere wamu tusobole okuwangula engabo y'omupiira omwaka guno omwaka ogwaggwa twakoma ku finals baatukuba akagoolo kamukoka era engabo twagisubwa baawangula naye twagisigalamu obusungu bungi saba ku mundi guno engabo tugiwangule okukolera wamu kyokka kyokka kigenda okuleeta engabo gambo bya ssente kw'omupiira gwetaaga ssente obuwagizi mutuwa obuwagizi bonna bwe musobola essente zonna zimusobola okutuwa tusobole okuwangula engabo y'omwaka guno kati nkubiriza bana abali wano nadda abali mu Kampala tugenda kukola training ku kisaawe na Kasero Primary naye iwe gw'empaka gwennyini nga kutuuse mbakubiriza mujjinga ku kisaawe okuzzaamu abazanyi baffe amaanyi omutaka Lawrence Nsereko asabye bazzukulu ba Namwama bonna okufaayo boolesa ebitone byabwe nga jajjaabwe Nsereko Kalamagi bwe yali olukiiko luno olukubiriziddwa omulongooka Katoka Zero Charles Kayongo nga luwereddwa ebiragiro ebinaanyweza ttiimu y'ekika ekyo okuwangula engabo y'omwaka guno fejje mu bino nti nze siwagira gundi simwagala tukole ekintu kimu bw'oba wakobeera wakobeeririmu teriyo kkobe eddala fenna tuli baana Namwama tuli bazzukulu ba Namwama fenna tuli omuntu omu abaana abazzukulu mwenamuveeyo mujje muwagire ekika ky'ekkobe ku luno twagala kuleeta ngabo tetwagala kukoma bukomi ku finals nsaba buli wa kika ky'ekkobe wagire kacho tola kyolina ate jangu owagire training za fezi genda kubeerayo buli kaseera Nakasero Primary School ku kisaawe we tugenda okuzikolera mulete ebintu abazanyi balina okunywa amazzi balina ngabo mumanyi abazanyi bano tebabeerawo kubanga batukolerera okulaba nti batutuusa ku ntikko mujje n'amazzi mujje n'ebyokulya abazanyi baffe tusobole okubawa amaanyi ebyunga biri bityo esaza lya Kabaka Busiro litandise okuteekateeka ttiimu y'esaza egenda okuvuganya mu mpaka z'empiira egy'amasaza egy'omwaka guno nga litandise na kuteekateeka mpaka ez'eggombolola zonna ekkumi ezikola esaza eryo olukiiko olukulembera ttiimu y'esaza lino lwasalawo ne lutegeka ebibinja bibiri nga buli kimu kirimu ttiimu ttaano bw'abadde aggulawo emipiira gino omwami wa Kabaka w'essaza lino Ssebwana Kyawuzi Berukisiriiza agambye nti enteekateeka eno yaakuyamba nnyo essaza okuvuganya obulungi mu mpaka z'omwaka guno tuli mu nteekateeka ey'okusamba omupiira ogw'amagombolola Ssebwana Cup era nga gurupu esoose esambidde mu kisaawe kya Entebbe Works tubalina amagombolola ataano
nga tusuubira nti abavubuka baffe ababadde n'ebitone tubasuumusa tubaleete waggulu era n'ekigendo kira kwe kubeera nga tufunayo ttiimu y'amagombolola egenda okubeera nga abavubuka abo tubazimba nti bwe tuba tusaagala kusamba tetujja kutunda ssaza naye amagombolola go genyini tumanyino ekasanje wali abavubuka babiri abasobola okusamba obulungi ne tubeera nga tubafuna naye nga tumanyino abavubuka abo bwetunaba tugenda okusamba obanga essaza ligenda kusamba omupiira tusobola okugyayo baana basigadde ku ttiimu y'abamagombolola. Sebwana akiriza nti akikaatiriza nti nga bayita mu mipiira gino bagenda kusumusa abasambi abakoze obulungi beegatte ku basambi b'essaza n'akoola ne bannabusiro abaagaliza ttiimu yaabwe bagisitukiremu ku luno bagiwagire. Njagala okusooka okwebaza ennyo abantu baffe naddala olukiiko olukulu olutambuza ttiimu y'essaza kubanga bye bawadde abavujjirizi abasinga mu mupiira guno era obulamu bwaffe twagala okubeera nga tusooka tuggyemu obusiro obwo tubatuweereza twagala tuweereze ttiimu yaffe tugitambuze nga ebyobufuzi tubiggyemu kubanga ffe tuweeza Ssaabasajja Kabaka twagala owa DP aleete ssente wa movement aleete ssente waaki awagire ttiimu ye ttiimu y'Obwakabaka ey'essaza lino busiro oba oli wakkala ki oba oli wakkala ki ttiimu yiyo. Olwaleero ekibinja ekyokubiri kyakusambira e Masuliita nga namu ttiimu z'eggombolola bbiri ezinaayitamu zaakukwatagana ne Ssaabaddu Katabi ne Mutuba etaano abaawangudde entebe. Embe mu mbeera y'emu enteekateeka zigenda mu maaso mu bannabuddu nga beeteekerateekera omukolo ogunaggulawo empaka z'ekikopo ky'amasaza eky'omwaka guno. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja kaatuwa ebisingawo. Bannabuddu abalina ekikopo ky'amasaza 221 wawulira bino nga bali mu keeterekerero beetegekera omukolo omukulu ennyo ogw'okuggulawo empaka z'ekikopo ky'omupiira gw'amasaza ezigenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno mu Masaka Recreation Ground. Enkiiko ez'enjawulo zituuzibwa okuteekateeka omukolo guno. Olukiiko lwasooka wiiki ewedde Pookino Jude Muleke yayanjula era n'atongoza olukiiko olugenda okutegeka omukolo guno nga ssentebe waalwo ye mbaka omukyala owa disitulikiti y'ekyotera Fortunate Rose Nantongo ng'amyukibwawo omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti y'e Masaka Francis Kimuli era n'obukiiko obulala ne butongozebwa. Omubaka Nantongo Fortunate Rose yawera era n'asuubiza nti omulimu ogubaweereddwa bagenda kugukola n'obumalirivu n'amaanyi mangi. Bannabuddu twagala obasuubiza ekintu kimu, guno omulimu tugenda gukola n'amaanyi, mubeere bagumu mubeere bamativu nti Ssaabasajja Kabaka ng'ajja okulambula Buddu ng'ajja okugulawo emipiira tugenda mwaniriza mu ssanyu mu kitiibwa ky'amaanyi. Tubakubiriza mujje mbungi mwewe ku nguudo mwanirize Ssaabasajja ate mwongere n'okuwagira ttiimu yaffe ey'omupiira. Mu lukiiko lw'olubadde lukulizibwa omumyuka wa ssentebe w'olukiiko Francis Kimuli ku mbuga ya Pookino ku ssaza ayogedde ku mbalirira y'ensimbi ezeetaagibwa okutambuza omukolo guno. Tulina embalirira gye tuyiseemu era embalirira nneneko kubanga ebirina okukolebwa bingi. Mbalirira obutuufu bw'ensonga ejja kutuuka miliyoni ataano. Twagala okulaba nti omukolo ogutuukana bulungi ne bannabuddu ekitiibwa kyaffe nga bwe kiri ate n'amaanyi ge twagala okulaga baffe nga bwe yasiimye okujja e Buddu tuteekwa okukola ekyenjawulo nga bulijjo bannabuddu okubeera ku ntikko. Twagasa nti bannabuddu ffe tugenda okuvaamu ssente ezo tutandisa okutegeeza ab'ebitongole okutegeeza bannabuddu bannaffe abali e Kampala n'abali ewalala wonna okulaba nti bawagira enteekateeka tufune ssente ezo tusobole okutambuza omukolo ogwo nga gwa kitiibwa. Pookino Jude Muleke asabye obumu mu bannabuddu okusobola okugusa obulungi omukolo guno ogubeere gwa kitiibwa. Bannabuddu basabiddwa yonna gye bali okwenyigira mu nteekateeka zonna omuli okuwaayo ebirabo oluvannyuma ebinaafuuka amakula n'ensimbi enkalu okusobozesa olukiiko olutegesi okuteekateeka obulungi omukolo guno. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Abatuuze mu luka gwe butayunjya mu kibinge mu disitulikiti y'e Bukomansimbi basatira olw'obukodyo obupya kaakano obukozesebwa ababbi ne batabalekera yadde akantu n'akamu. Mubaraka Sebufu Junior. Enziba eno eriwo singa ababbi batwala ensolo yo gwe omulunzi bakulekerawo shiringi za Uganda 5 ng'abantu ekyo bakitapuse nti singa ebitaano ebyo bye bakulekerawo bikwatako ekyo kiba kitegeeza nti ensolo gye batutte obeera ogibaguzizza. Mu ngeri endala, singa basanga mu kiraalo nga mulimu ente ezisukka mwemu zonna bazisumulula ne batwalako ze baagala endala ne zitaayaaya ng'ekyabamu bagambye nti bakikola zineesigadde obutakaaba kulabula nti waliwo ekigenda mu maaso wabweru ng'ate abalala akakodyo ako nako
kabaleme okutaputa enziba bwetyo erabiddwako ewa mwami Habertson Mayanja ebutayunja abale base biri kati bakoze taka boleka wene mwe sigale kaba bati kati batu tebiri bo mpune bajitwa ya daka ne moyo ne bajitane ko mawo bazi decide zeka ko eh kati bale ka wene ne kaba umanya ndi kibita bila kibulu kuzukola ye sabe kati watu nkuru ne waleka nusu bitana au ira ku chato chayo wae sitya wa dele fundi bajikuze basi ndi nusu bitana au wabula abalunzi bokka sibe bakaba kyokka n'abalimi bali mu kukaba nga amatooke emmwanyi vanira n'ebintu ebirala byonna mu nnimiro bibbibwa olwo abantu ne bakuuliita nabyo kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior. Kyaddaaki olukiiko lw'ekisinde ekyebyobufuzi kya People's Front for Transition olwalemeseddwa olunaku leggulo ddaaki lutuuziddwa n'ekigendererwa ekyokwongera ku bbeeyi y'ebyamaguzi. Onakulegula majene polisi ya iridwa kuchitebe cha Justice Forum GMA Mengo. Okutangira Dr. Kizza besigye okugenda kuchitebe echo wabulo lwalero yabukereza nkokola. Besigye asinzide kuchitebe cha GMA Mengo mu Kampala na ategeza nti ebikolebwa ebyokwerinda mu ggwanga lino tebisobola kubajja kumulamwa. Besigye agambye nti ab'ebyokwerinda balina okukitegeera nti eggwanga lina amateeka kwe litambulira. Mulukungana runo besigye agambye nti eggwanga we lituuse lyetaaga kusabirwa kubanga ebitongole ebyandiyambye omuli n'ab'ebyokwerinda ne kkooti obuyinza bwabwe bwonna buli mu buwambe era bangi babivaako dda. Themselves, but surely don't they have any regard at all for their respect as a human, as a person, you know? Because I believe they have families, they have, you know, find somebody, you know, throwing away their credibility totally on account of pleasing somebody else. So what we have witnessed, I think, is that judiciary now is on its knees. Bana Fenecho, Gema Uli Okufan Bitundu Bia Buganda, Ze Joshua Msansi Zinsubuga, Tunadinganida.